Wati mwagezi wa kampuni ya Big Strikers Richard Waswa wabadde anyonyola bikonde byensimbi ebye Ngule ya Afrika bibategekera Latib Muwonge yakazi wako ya Dancing Masters wabadde mu lukikola na muli atangaziza ku kyokwanguya enwana za Muwonge nga bagenze kutegeka bikonde bino ebya Afrika nga Muwonge omwezi oguyise yakamala okuwa mu Tanzania omulala omuzanyi yenna yeetaaga kubeera nga akyalina fomu fomu ye kati kusawa zino weeri Nebi mutataganya bomuwa mwaka data umure ajja kufuna ebyalo ebimujja ku mulamwa katugamba nti katumuwe fight eyomusipinga akyayokya ne myaka gikyali ku side ye atanafuna yasemba yo kuzanya yajuwangula kati twali tekali kulwana runo lutekeddwako enwana endala omuli Aldin Muzei ngatunka ne so katumba junju Ne Ngazu, Derek, Fahad Mayombo, ne Nicholas Musimami, Kenda Mexico, ne Musenene, Philemon, Sakenwa Nendala. Muwonge, oluwulidde olwanda luno, n'ayanukula ku mulwanyi gw'agenda okukwatagana naye. Nga bw'atalaba mu buzibu bwonna kuba ye atendekebwa emisaala n'ekiro era alina ky'atunuulidde. Oyo katumukuba bene kuba eri muzee waabwe. Kizo ennaku z'omwezi nga 10 tuli kaali, ajje mulaye ebikonde ebinyuma. Asinzidde wano Muwonge nategeza nga bw'akooya Batanzania kuba buli gwe baleeta mukuba kati kyagala Ngule ya nsi yonna afuka na ntame gwanga asinzirano mu Uganda. Sawa wandisi wa chipina chifuga ebikonde bya wazanyire nsimbi eranga mukungu mu chipina chifuga ebikonde bya Afrika Morini Mulangira wabadde alabula kuba kubye ebikonde okuma obuzito bwabwe mwe bali nga batendekebwa enkya n'eggulu akasizza ng'ebikonde bya Muwonge bwe bikkiriziddwa bino abyogera alangirira abagenda okulamula olwana luno owa Uganda yaje owokubiri ye Linet Onam okuva e Kenya yaje owokusatu ye John Chagu okuva e Tanzania supervisor ye Maureen Mulangira be Irene nga bw'akola akola bulungi nnyo ku nsonga y'oku refereeinga n'okujajinga era Tanzania bw'anaamaliriza alyoka gye kwera Songa ya Lieutenant Aldin Muzei naye alabudde Katumba Sula okumanya nti agenze ku muliro mu bikonde birabaunga 10 omwezi ogwokusatu omwaka guno. This time kasukenete kimaloko bwo musajja ndikira fight edako enene. Yeah, nisone tekese bulungi, ndakulungi,